Because the man himself, the president of the Bloggers Association, Echokiriza Obagana, ye president. Whether you like it or not, ye president. Atendi mulonde, sisaba. Mulonde. Sonorecho kizi wagana tubera ne ku Tuesday. Mungeri ya muyisima kino nja kikuletera later on. Enaku mwezi 8 bagenda commissioninga of lugudo kuba nti sente santu okusasulwa. Express highway. Kabayita ku express. Tulioke ate tukirabyeko mu nsi zonna eziri kulaakulana. Mbana Uganda just temuli used, temuli exposed, teri yo lugudo. Nga wali okozesa katumu wansi mu ttaawo. Obadde oyite eno simanyi mu Kalitunsi. Mwamanyiro waganya Makerere Kivulu. Eyo tulina ovaawo. Ensi zonna awo zikola ki? Zavaawo. Ziteekawo enguudo eza wansi ze tuyita communal n'ezaawa waggulu ezigenda long distance. Ekisooka okusasula nkwagala nnyo kujja leeta discipline. 1. Enguudo ezo ze baakola express highway. Abannayuganda mutegeere. Osanga omuntu ku express highway agenda viirako Busega, agenda viirako Namuŋŋoona, agenda viirako wano bwayise ate ng'avugira mu fast lane. Olwo oluguudo baalukola nga omuntu agenda ewala yavugira eno emmotoka gye ziddukira speed 100. Gwagenda ovaako e Busega oba okuvaako e Nakifuma oba okuvaako ku luguudo olwo gw'olina ovugira eno ku lefuti ewavaako naye n'ogenda olutuuka ku luguudo jamu nakwata omanyi kikwasiza jamu nga eri oluguudo gye lugenda ku leeni olwerere naye agenda e Busega yavugidde eno kati bw'atuuka wali awadde e Busega n'ayagala ovaako n'asiba zino ezigenda ku supiidi naye ne bakozinga commotion era kyova olaba roundabout zaabwe z'e Masaka awo tewaggwawo ki buvuyo because they cannot understand. I don't get it. Omuntu ovirako oli agende okumanya abantu be Uganda bali fane nnyo. Omuntu aba agenda eno naye ng'ona agenda eno n'akiika wano emmotoka. Naye nga olaba ku bitala bya Wanikira Road wano kuku avaako alina kudda side zeno naye ate n'avugira eri ate n'atuuka wali n'ayagala ate akube indicate n'omuganda Ugandans. It is very important tutandika ofuna enguudo ezosasula. Wojja tegeera muyina nnyo unnecessary movements n'ayiwamu lita 2 n'avuumula talina gy'alaga kati oluguudo we lunaaba lwasasula tojja kumuvinga unnecessary. Okitegeera ne bw'onooba mubbi waako express highway olina oba ne ssente ezisasula ki ekkubo kuba watuuseeyo otya anti obujono ababadde babba ku express olina osasula emmotoka yeeyitewo ate awo tulinawo kamera buli asasula ekitegeeza tujja kulondoola mangu ki omubbi. Do you get it? Kati emmotoka esasula otegeere nti ngenda ntebe tiye omuntu ampisa entebe tiye ampitidde ki atalina kyampitidde nja sasula 10,000 oluguudo olwesonyiwe bwetyo tujja okukuuma oluguudo nga lutukula nga lulungi. Oluguudo balukoze lwa bbeeyi bataddeko emiti bagenda luteekamu amataala ng'egyo emiti gy'olaba ku bbali egyayinula gikoze eki gikuze. Yes lulabike bulungi oza baluyita expensive for nothing basiba balwoza nze aluyita kuba lukola ki balwoza naaba agayaye gabbadde obutimba babbadde obutimba omuntu wa bulijjo n'atamanya nti tokkirizibwa sala express highway. Oh my goodness. Nolaba omukazi n'omwana najja ng'abuuka n'ayimirira ku express highway n'alinda agisala ayambuka eri abo si waakusala emmotoka newekkoonerawo tewali insurance. That is express. Oluguudo oluwulira emmotoka ziba mu 10 ameka. Bannayuganda bazibu nnyo. Kati oluguudo Museveni yeetaaga ku employingako ki UPDF ate bagambe Museveni aleesa amagye kubanga temulina discipline. N'okwata ebisaaniko oluguudo bakeera ddwoza lukirini nga tubeeko n'oluguudo luki olulungi olwo oluguudo gwe tonategeera fomate oba bonna bulawundi bwolaba emiti gigenda kukula yunola gyetaddemu kati gyolaba ku bbali eno gigenda kukula nga paamu
trees nobo buti obulungi kati amataala we ganaatandika okwaka ne reflector ku kkubo wonoba ogenda Entebbe ojja wulira nga ali e Miami mu Palms of Miami fe abatravellings tutegeera bye tugamba wagamba akasente bakanji mu mbu anti kanji katya genda olabe ensi endala Denmark Sweden okusala ekkubo owe Denmark oleeta ne Sweden neerita kubanga beegatta ozimba eyo bridge. You must pay. Else genda owuge. Ne Uganda mulina otegeera obadde oyita omanyi akavuyo akabeera bwayisa kyebando kaleerwe naye kati omuntu oga beetomedde nga olino waggulu okitegeera tetuli kyekimu batugatte kati nze mbeere mujjaamu omuntu muveeri omu ku mmwe anjiira asidi muli bannugu temutegeera byenjogera munyiiga bunyiizi nfe tukkirizibwa beera waggulu kubanga abamu ku mutulinako obusungu sakati bwite liwa kutajja kusanga kwa yes minister kati minister agenda najja kutola towulira obudde mu butuufu noyagala obuuza akuba obudde abantu bakole ki I know minister ayagala agenda nga nini minister eri lwayita takola ki talabawo twetaaga alternatives enguudo ezivaako wolaba luno lwe bali mu kukola n'olugenda emukono yes akusawa ya kwini yes kati omuntu akavuyo akabeeraawo gamba n'obubi oba bukontrolinze abagenda mu kibuga ita wansi ogenda mukono mu kibuga okimayo ki sasula bategeko sente nga za mashini ne kaadi si za cash yes nga za kaadi actually cards ne kasabuna tekawo tino za cash nga ababbi basenga actually ntegereko nti cards mwabatero dukozesa kati cards balanzo zikola naye bwosasula ey'omwezi I think 70% bakusalirako nobeera nga temuteekawo cash. Uganda ekibalemesezaamu corruption number 1 is liquidate abantu okuba nga bali monetary nasitula sente muno ne muno ne zizimba n'ogenda ozikyusa mu za London ng'alina paundi 5 naye ng'agaziye ekkubo lyonna alimazeeko emirembe tulina okulaba mu next generation leadership kyetunaba tufunye Museveni nga omulala alitwala eggwanga mu maaso ekyajja okwembaakingako is non-cash flow economy. Kyova olabanga Sweden teziba na misango poliisi mu Sweden evuga buvuzi mmotoka twagamba noga batandika osasula train nga nyuso wa poliisi tebalina mulimu mu Sweden teri crime teri yaki crime ogenda gikolaki ne bagamba nti lwamiti mwana wa Museveni okikuyambe ki ayina kaadi niwo mujjako kaadi ogenda ogibba olina sente zotayinza sukka nga banka yategedde dda nga kaadi egisibye kati eri olaba omugagga biliyoneya n'omutunula butunuzi n'omukola ki n'omuleka kubanga ne bwona omutuusaako obulabe bagenda kukutegeera ogende mu kkomera ate nga tolina kyomugjeeko. It's because Sweden they don't have cash tebalina sente ensi bagitwalira kuba nti n'abaana be Sweden abato mu Europe si Sweden yokka no offense ne Norway Denmark abaana baabwe tebamanyi sente in so doing bakula si babbi omwana mu Europe alonde sente najalaga papa this I picked this money ne no obwana balina bomwina ne kaba mu P1 ne kala 12 kabbi already kabbi omwana omuto wana ayizo okulaga sente ngo sudde gwe ne obanga igwe taata we ne wala batata ne mama kuba binyina basudde nga muli munju kazituulira kabbi from DNA. Yes I think you have a point right there. Yes nkugambe goyendo laba bana bakulide mu Europe naye ate omwana akulide mu Europe abamanyi nti essimu bwevuga baji ansalinga batya naye ate onabbe sente tayinza kuddamu ssimu kidduka buddu singa evuze nekiga simu ya taata evuga ne buli mukama hello how are you do you want to talk to dad who is this what can I tell him by now awareness eri mature according to the country's system. Yes sir. Nti omwana muto asobola okuddamu essimu natasobola kubba sente. Exactly. So one is vice versa kabbe sente ate kayinza kubuulira bya mugaso ne kusomero talina byasomba balaba film. So we need a structure
emovinga abaana baffe nti non cash flow economy eyamba to any route okujjawo emize mingi gye tulina today greed obulyake obubbi obutaswala byonna biva mu cash flow ki economy kuba sente weeziri omuntu agamba banswala nkole ki nswale naye nga nfunye ki sente naye senga olabita ebintu tebiri mu flow ya cash okolera ku integrity ate tewaliwo omwana wano mukwano gwange babadde babazinzeeko ewantu wamu ng'ali mmotoka oleka omumanyi n'omumanya kyali nnyo wa maaka muzungu omwana nga boneti ya Mercedes erimu miliyoni nga 2 yamanyi mugagga azimbye alina boneti yaki yesente but two is putting himself in harm's way ogenda laga omusajja gwe ali kulooni buto ya milioni 2 bakatayimbwa awo wennyini kazini akutte bulaza sister anti bakuloge kubanga golowooza but you are tempting them era kigambye okuba nti abooluganda bye bavuddemu ne babuulira bakulu abo bagenda okukola emotoka endala ngerimu emitwalo 6 emizungu but you are putting yourself on a risk. Why would you carry that kind of money? Okitegeera mu country nga Uganda okema omusirikale okema asikaali okema LC okema DPC bayinza okukoludinga ne bakuba ekiro ekyo kyennyini. There's a time I think nali New York awo omanyi bwobeera ne extra luggage ogisasulira kati nze nendo ne bangayisa about $50 ninda mu sente za cash nenzikuba ku meza excuse me I'm so sorry we don't take cash fatulina n'ebyuma ebitwala cash yes nga oba ne cash omubala bwoti n'onyiga ne kiggulawo n'oteekamu ne kikusaba account n'oteekamu account ne zigenda ku card n'osobola osasuza card newe tunaalinnya level exactly tujja kutuuka with time so kakati wenjagala okudizayo a little bit Rasta can you take us through tufune ebifaananyi ebyo bya amasomero g'enjawulo isima gavuddeyo kiwagambye nti abamu kati bakubulako mwogezi okuba nti gufuuka mukulu gwa kwanjula amasomero ag'enjawulo there you go this is Gayaza for you ogirengera bwekuleetedde ekulaga egenze eyongeramu wali ziri mu ndoza mu 2 somewhere waliwo zituusa awo yeah if can please do that thank you olengera waggulu awo that is senior esookerako waggulu eyo eri mu miliyoni 2 bayongeddemu baga top up yadde ya mitwalo 7 kati ya mmeka 7 kati ya miliyoni 2 mu mitwalo 3 that is senior 2 to senior 1 senior 3 miliyoni 2 miliyoni 18 senior 4 eri miliyoni 2 mitwalo 19 mu kakaga songa senior 6 eri miliyoni 2 mu mitwalo 23 mu 25 kikulaga nti bongeddemu wali mu top up ebadde eya mitwalo 94 845 550,000 ze bongeddemu ku top up songa te babadde basasula miliyoni mu emitwalo 16 kati this is King's College Budo this should be Budo Budo ekulaga nayo senior 2 miliyoni zigenze ziri mu miliyoni 2 if you can that's so much olaba nti ziri mu miliyoni is 2.2 that's your senior 2 senior 3 2.3 as well is it 2.241 senior 4 S6 senior 6 eri mu 2.3 yes okay so kati olaba kigamba ndowooza nti ojja kwesanga nti bali mu kantu ako kennyini bonna bali waggulu ddala naye kati abayo okitegeera ndowooza nti bakulaga njagala nkusomera isima ku list eyo briefly here if you don't mind wanaginamu anti za wanasira abamu etukalubiriza 2.80 that is now that's Budo for you gambe etya nti bakugamba nti senior Budo senior 6 eri mu 2.385 yali yabadde ku 1.3 that's King's College Budo that's senior 2 kids is 2.24.41 senior 3 bali mu 2.241 nabo tebabenkana almost so nga senior 4 2.38 ne senior 6 that's King's College Budo for you of course mulimu na schools like Andrew if can school another schools there tulabe banafa abalala badde ndaba wano that is now what that should be
let me see the school that should be St Mary's College Kisubi Kachisubi katulabe there bo bagambye reporting date ya 14 bagamba nti senior 4 eri mitwalo sweet eri waggulu nnyo mitwalo 9 mugumu mitwalo 9 mugumu Kisubi bwe eri awo te senior 4 of course senior 2 senior 3 bali mitwalo nabo 9 abantu bagenze nnyo wala tebagenze bo bali fair basically okitegera students senior 2 senior 3 end of not expected to pay school fees tebajja kukkirizibwa okitegera ndoza baga seniors 3 2022 are not expected to pay school fees all students with outstanding school fees balances are expected to clear before the date of reporting. All students were automatically promoted to the next class as per Ministry of Education and Sports and Guidance. So there you go. Olaba ndoza isi mebisali njagadde nfune somero kyawe ddala katulabe kikwe tujimaze emengo. There you go. Of course this is what this is Namugongo. Yes, St. Peter's. It should be St. Peter's Namugongo. No, Uganda Matters, sorry. Uganda Matters. Yes, Uganda Matters, that's Namugongo as well. Kati yo eno jenjagadde okulabira ddala. Uganda Matters telling you different from actually St. Mary's. No bali mukyenda mugumu. Kyenda mugumu babasinga 86 bali awo nabo tebagize tebawokane nnyo. So there you go. Thanks so much Andrew. Kati olaba nti abantu bagezezza ebisale. Naye olaba amasomero ago gonna getulaze. Ge gali ga IND. Ge masomero ga first class. Budo, St. Mary's, Kisubi, Mengo. But Sasiro omuzadde omusiraamu ajibudala aina ba first born basatu bonna bali mwesi 4 aina ababiri abajati muto bali mwesi 5 nesi 6 ajibudala aina abaana 9 mugayaza isukuru ajibudala anaddayo gayaza nga yali alina adiweya nya mu covid adiweya zibadde ki zabadde affects badde nzigale wano we tulaga modernile wakulaga nti okuzaala kw'ejjenjeero kuweddeyo kyekitulaga. Yes, okuzaala okw'ejjenjeero kukoze eki kuweddeyo. bw'obeera muvubuka n'oba luuzi n'empaleyo nga buli woogenda Nakyagaba Amina Lydia Prosi effect ogenda gifuna mu kusoma bwe kiri ate balina enjogera eringi enjogera nogimanyi isima buli mwana Allah buli mwana amuleetera riziki ye buli Allah omwana amuleetera riziki ye talina space mu Kampala addeyo mu byalo kirireewo ennyamiti yibanda ogenda olunde nakapiripiriti genda okole sabbuuni abaana obayigiriza emirimu gy'omutwe. Yesebo okuzaala lwekkiresire kuno okw'abasiraamu tatange mutabuliki alina abaana 30 kati yasalawo okukola mbaga ebivaako ebisoma ate bawala basoma ki nawe abafumbizi okola losi. Yes, anti kati kugambye kati alina bana mwesi 6 ze sente mmeka bana tannaku bali abesi 2 basatu esi 3 6 lekiresi producing nti mutabuliki tata wange tudde akulaba bulungi mutabuliki ondaba abaana baba okusoma mutabuliki wetaga miliyoni 2 mwezi buli ttamu 2 mwezi kyokka no togasseeko ku byalala tubaze fees alina abesi 6 basatu abesi 4 bana abesi 2 babiri ajati mutaba beta tanabazaayo simanyi namba 3 wano bemupiwe baddukira kati abakazi babasira ayinza okuwa ekintu kyonna mu constituency ayina abaana okuva kati bonna amasomero ate obemupi buli mukazi alowooza abaana balina okusoma mu ssomero lyaki erya bbeeyi kaya Uganda we tulaga zo sente zeeyongera kulinnya bagobaka ku mitwalo 2 edda ng'ogenda eggombo bekitomo ogenda ng'ekitomo nali nsoma ematale ng'asomera emitwalo aga matale nkoyo yo boarding primary yali amanyi nyoma matale aga naye ng'ogamanyi asa twago ogategeera zebbiri zino zebbiri so kati gwaleeyo ng'owulya ekisubi ya 2 kitundu tamu esi 2 n'oba mukazi weddako n'ogaa kangene ndaba omusawo
nabaana bagikwatemu okitegeera oba kanzaale abanaasakanya ku kyalo abaziba emisango okitegeera tebagenda ssoma endabirira gyetugamba kuwa toki yes abo bagamba gavumenti dozi olabye ensi erimu ki kiraasi tujja bbangawo ne kiraasi nga bwe tukabeewaliwo abasasudde edda taamu zonna mwaka yabimaze ebyo nagamba waliwo e Kenya abakungu bonna abe Uganda gye batwala abaana lya 7,000 fees ejje Kenya zikonvatinge mu za Uganda taamu 7 kati abaana bamala bawumula bakomayo Uganda bagenda America na Canada batata baabwe balina za akawunti be babazza emisango ne bazifiriizinga beebo naye nze newenziza omusango America efiriizinga ki kati oduula siduula osomera nkugamba omwana ali efopoto olwaleero omwana ali ehoima nakapiripiriiti ekintu kino kiri 11 because at the end of the day isma bana bana bajja kola PLE kirizo bagana abaana bonna kati eriya bade basomera ku Zoom kiwagambye nti enkola eriwo olwaleero kakati eriyo oli ate nga ye abadde alinda classes ze tuteekako ku nafuta show bigwa PLE oba nasomera ku radio oyo ayimiridde atya ensi inofuna ebintu bibiri lwamiti ne Europe bwete weekula wabaawo abasoma tu Excel wabaawo abasoma ebyomutwe kati omuzadde ng'omwana we alina kapiripiriiti nkokonjeru okiwulira mitiya na luweero omuzza musacula ow'emiliyoni 2 siyole ebyomutwe muyigirize ebintu by'omuki by'omungalo gobereka abagagga basome ebintu abaana babagenda bawerera basome diabetes owo ne walisoma diabetes agenda mujjanjabaani ebintu byeyawulemu emirundi eki kirizo bagana bateekewo it is compulsory okusoma secula it is compulsory okumanya emirimu gy'omutwe kuba kati nkubulidde nti omwana yakoma mu P7 n'agenda ku beeke ekola emigaati ne keeki n'akola emyaka 6 lwamiti gwe taatawo n'awaliza empaka n'akusasulira taamu ejja ne yeegayirira taamu ejja n'awaayo ekibira ky'enku ate n'amaliriza ng'odropinze mwezi 5 ogenda omumala ng'ono yagenda ku beekeri y'emigaati ye mukamaawo nga naawe oyagala yiga migaati gye eyayiga mpa 14 ali mu garaji yakyaze okukola ebikulu by'emmotoka akusinga abona agenda mu garaji n'ayiga wayalingi n'afuuka kafulumu ki nga mulala nnyo ku gearbox gwe n'omala obudde n'ogumanya taatawo ne yeegayirira mbu era mukimanyi olina osoma okompitinga n'abaana ba gundi isima n'olemererwa mu 6 nga n'ebyosomye tobiraba oli stress oli ku theory nga ye yaconcentrate nga Nasim ponde production tasomanga ku production yenna upon the production and Nasim doing this tasomanga ku production Nasim naye mutereza snares ezo nakuba engalabi yayiga ekyomutwe tasitava ku nnyonyi teri muntu alinya nnyonyi nga Nasim bebakuloki yes abaana bonna azaba ba music ba producer ambagaddeko storage buli producer wakabi bamuleeta aba bakola ebintu ebitunyumira ebigoma omubuuza wabisomerawa ng'akugamba nabyeyigiriza ki munakirifani I'm telling you sibya wali wali konsulenga bakola oluyimba ye mtano bekulu yantutteyo nandaga Alani producer kati yes mubinyo very good boy very humble boy naye yasomye byonna ne Nasimu abikola ono yabisomye just ayinayo machine Alan ja operating nga Nasimu jatayinza kukola ki nesena Nasimu atuulawo bwati week omanye mbadde nkubuuza oba bakola oluyimba lulina engeri gye luleetamu those things nolaba tobitegeera gwe anti nabyeyigiriza yali alikamokyanga Nasimu Nasimu we kamokya Nasimu yali kamokyanga atunda njaga ejafuutuka Nasimu balimirawo abakulu enjaga ne batunda ku kyalo okubaawo Nasimu nayimbako nefefe ki busi yakobo nefefe yes balina n'oluyimba nefefe busi alafaati weruli baluddamu lwali wa vibes cartel lwaluta summer time cartel vibes cartel baluddamu but Nasimu yanyumiza ku nnyonyi tasomanga ku production but to them Uganda who is the best producer
Oh, alina ku bukiiko ba. Nasim, no offense. Nkuwadde example because you are very inspirational. And they're watching Arafat, yes. Kakati kye nkugamba nti abaana abali wano kyovola babayimbi bawulira nnyo pride bakenzo. Otegeera? Kubanga yandibadde ali awo yeekubagiza saasoma. Kusoma kwagaana muzeeyo tagize naye olaba watu. Kati yakozesa abaasoma ba Martin Beta n'abakolera n'embaga. Zali zigaanye. Kitogezako ku driving license. Tegeza ku driving nti senga omuntu oyiga ekintu ky'omutwe. Osobola ku mmeeza ne profesa eyasoma ekisubi, eyasoma ekibuli, eyasoma eggayaza not regulating at time. Maama wo gyali tasobola miliyoni 2 kitundu. Tukuze waliwo atamanyi musabode. Bintu bimeka betulabeeka twebyewuunyisa. Tewaliwo baana katawo bokya guleda. Balala nnyo. Baba bavudde Makerere. Bayinginiya Makerere bavumbula ki? Bavumbula ki inginiya? Inginiya Walusimbi yavumbula ki? Professor Apollo Nsibambi yavumbula ki? Butabo naye bana abaana abaawo naayiga ekintu mu mutwe. Abazadde muyiga ebintu biki kino? Yesebo. Osobola oyiga omulimu gw'omutwe. Tudani atamanyi edi mutwe. Akola mulimu ki edi mutwe? Asala nviiri. Kinyozi. Ekyo kyonna ekifuba kya kusala nviiri tukwata mu mutwe. Oyinza agenda kutuga. Kubanga kumbe akwata omutwe. Amaanyi ge yakola just okutereeza omuntu ogusala enviiri ne kamasini. Tebiri related. They don't relate. Why did the edi mutwe become so big? Ng'ate asala nviiri. Anti awo science mutegeera lwe. Anti kyegambi ye yalowooza nti oba mashini ezitowa. Naye n'ayiga bulungi era today edi mutwe akola essente mu kusala enviiri n'asinga omuntu yageze mulimu guli corporate. Kubanga agwagala yandibadde yakuleka. Yandibadde yagumujjako. Namugahaja awire ku kido. Jangu ofumbe chips ebusaabala. Kuba ye tomubeerako nga tomukolera kintu kyonna. Mukitegeera? Tomubeerako nga tomukolera kintu ate nga tena kyakukolera. Kana otega byabakoledde. Ate abakoledde ki? Baweddemu amaanyi kye bamukoze. Bamutandise. Maanyi gatya naawe isima. Anti mukama waabwe yaggwa ate balagawa. Yakoma. Yagwanga ina Ssenyonyi maanyi gayino gamanyi. Ssenyonyi atawo ye Ssenyonyi alina Bobi Wine. Ssenyonyi ali ku kaali yayo tomulaba ku TV. Abayogera ku Bobi Wine. Ali ku bibye. Of course akola kaali yayo ate anaakola iyo. Amanye iyo bweneeba. Balondo n'omusajja omusoga Waiswa ya deputy we kati. Mufumbiro. Mwogezi mulungi Waiswa era mulaba nnyo naye nti njagala Waiswa ategeere taliyitamu. Abantu nga Waiswa tebayitamu. Nafuya. Sikunafuya Waiswa ayogera buli Mufumbiro. Oya, fere bono. Ye yagala ddala spokesperson. Ne tebamuganya deputy. Kuli mudala kuli mutotuuka awo. Beera ye. Bigirwa babamanyi. Ebintu muli abo bakoma nga principal wali amanyi bagayina. Waabwe yatandikira mu mitwalo eki ne muwa emyezi eki kati ali mu 10 ezaki. Ez'abantu. The only platform they have is online. Yeah, true. Online. That's correct. Ate wolabira tino gudi ya mwe good revolution. Abantu kati lumbu yasinga Joel Ssenyonyi. Kati abantu bawulira ani kubbo. Asinga Ssenyonyi lumbu ye. Ayinemu eki mu kibiina. Tayina ne gambi Ssenyonyi ayogere n'abantu online ne lumbu yayogere. Kati ani spokesperson wa Nuupu. Joel Ssenyonyi sebo. Kubanga abantu bawuliriza mu bitabo gwe tulabayo. Kati ebitabo takyalina mu mugaso. Bombi ne Mufumbiro. But Nuupu teyagala lumbu ye. Really? Lumbu ye yakuba essimu mu Nuupu ne bagitwalira Babi. Babi n'asonga mu Nubia. Nubia n'asonga mu Good. Yamaliriza ayogedde na Dani. Wamma namulabakawo yakuba emmeeza. Talina kubanga ebintu bya speculation. Bikuumira abantu mu bulimba ne balowooza waliwo ekiriwo nga twali kikola ki kiriwo. So therefore what am I trying to say? Mu country nga Uganda gye tulimu olina okufuna follow back ki position. Yes. Nga we mulaba nze kyenva nasuula ababulooga bonna
babeera kwogera ze ndi musiizi wa laagi tujja kwogera kampani esiiga wa Kayanja tumale nga kampani esiiga wa Nabbanja wa Misi Kiggundu golowooze ze ndi kusereza ku bloginga ate nga nze asinga obulango kati awo n'ovuganya otya nga nina Juice bali ku mimiro mikalu nti avuganya yikyuli otya tosobola follow back ki position bw'otafuna follow back position kyekyo kati omuzadde wenna nga tosobola fees zino ez'ekanami oyina choice mu bulumi naye toyina ki choice nti omwana wo ne wanaafuuka kafulu mu kukola pavers yajjo zikola tudde buli kintu kikola nze nina kampani ezimba eya construction omuntu ayinza okumpa kampani onyimba ogipaintinga nafuna namukolera compound owa compound nafuna sente nyingi osinga nze kyobola nabigatta nti nkola compound nkola zonna nzikole ki nzifune osobola okuspecializinga mbimuli ojja teekera abagagga compound zaabwe oyinza okukola compound ya hamu yes n'ogivaamu n'ogenda n'obanga sente olina ezikola ki gezaako okukola ekintu ky'omanyi bulungi perfect ojja kuattractinga ekyo kyokola ki ky'oyina sandiwagidde muzadde atalina sente zimala okwata obukadde 2 obusasula ettaamu ayina okuba ttaamu egenda mu wiiki 3 tugenda ku ttaamu ndala era buddemu 2 ate ng'okimanyi nti tojja kumalako kati leeta zino ezo zennyini okitegeera omwana ayingire mu ki mu brick making oba okitegeera omuntu ayingire mu painting omwana we ayingire mu music oba okitegeera supported by parents edda nga bakamiloni abazali gye babawagira kyobola bakola mistake nyingi basajja battu had the community been supported by parents and all Ugandans from start nga tumuwagira mu kaliye singa ali wala naye okumuwagira kwava mu kumuwakanya kakamiloni kantama kakalabe kasiiwufu naye era nga wokalaba oba okitegeera tugenza okwagala okuyiga obbaagala babbebekulu ng'obudde bukoze eki too late bali betwegomba mu nsi zaabwe babaagala Diamond bamutusibyeko busibi talina byayimba n'omuzadde we talina obuzina bwa Michael Ross bwe yeesibako Michael Ross yabukubaakubadde fana Uganda tetugenda ku muyimbi azina tugendera kwayimba oyinza okubeera n'owangalawo ng'ozina bingi aba Diamond naye bali supported by Tanzania tebavumibwa buvumi bwabazimbi bayimbi baabwe supported naye omusiru n'atumanyiire omondi luno lwerike omondi terumberera nkufa ne wadde mulaba ng'obusonsosonso simanyi ensi yaleeta lwaganda Uganda ababyokuyimba babivaako dda naye olaba ndowooza lwaki tuli United isima kati gwe okyogeddeko wano olwaleero naye wandibaddewo omuntu ava people like apas lwakuba naye kati simanyi kituufu bamutya Sheikh Gashumba yavuddeyo n'amugamba that was good yamugamba to stop putting artists down kuba yagambye ab'e Kenya ate abo bebafu naga Tanzania nti yageneralizinze East Africa amapiano abo abaliddewo nabo baweddemu naga Uganda ati abo ebyokuimba babivaako dda maybe yadayogera perspective ya covid emyaka 2 bali bino no simanyi kwe yavudde nadde soma tweet ya Sheikh Gashumba nga muddamu ne reaction nti tomalamu bantu artists ba East Africa machi manyi no inovazayo maybe natosanga yadde ino kibagamba but that's the reality waking up reality bwete wekoze eki weri kati sawa zino music ye no abaledi yagudde tuli music akababo kayo mama nse gudde ddalu okisanya nti amapiano tuvudde ku byaffe kati naffe tuyimba amaki amapiano bonna abayimbi nabalabye atalina amapiano ayina bebekulu ya gavuma naye ayinza okugayimba atatera kugavaavaako oyo yagavuma agabapitusi naye kugambye buli muntu ayina amaki amapiano bwe bityo ebitandika netubuukira Jeff yakuletedde Shiba yakuletedde Pink yes Jeff yaleese abayimbi nga target ye music akyalina enjala y'okufuuka star ogiraba ne mu face nga ne golozi kati ntono n'ebyetaago Rama Pink ne bwokera omukolera shopping akakadde kangi yafunyeyo bawa layisi
anti naye ga demand ensetambulira ku balance sheet. You are either debiting or crediting. When you credit more your business eba tekyakola ki tekyakola. Shiba yetaaga obuviri bwa Brazilian bupisi butano buli ka piece nga ka million yes bwekiri bili yetaaga ebizigo yetaaga abanatunula ku ipsi bazaateredde okitegeera bode golo za musajja biki mataka is longing for many things. Rama pink ayagalanga toya pink enviri za pink bed cover ya pink bakwano be Snapchat internet that's it okitegeera eno Lushiba yali ayanguyira Jeff nga demand zikola ki zisoboka ne katato wetekako demand nti nasimanya ato olina charity simanyi uyo ine eryato tukuyita kumbaga ate ndi kalangala nagenze ku lyato please genda katutekeora kumaki pink kayimba ale tugenda kufuna butaine artist yes kayimba nkubulidde nga wayagadde ebintu wakawulidde ddi kayino limba lwaita superstar walulidde kayimbidde ddala nga Shiba kati ekyo kishamu era bantu bagamba Jeff ekyo kifu kiti ayimba ebibye ave mu ntebozi ya Shiba Shiba yajjako ng'ayimba bw'ate nimero fam no kayimba kakasooka akusima kayimba ice cream kalinga zino zaffe boy fire zino era twamulaze ti tukukwate ng'oyo gali kigambo timu no sleep gwe timu no sleep ya pinki kati naye ajagala Shiba wawulidde ennyimba 5 ziyalese Shiba mazima omulala era mukisobola problem yamaanyi wano yavuddewo kati ali level waggulu aleeta awaadi nno azijja aleete ddi zijja awangudde zino eza Nimrodi simanyi zino endala eziringa dirido twagala BET n'afirima give us time bro myaka 8 tubawa time genda sound yafu yakyuseemu akyuse mu kusound mubadde mulinda ki time anti kati yene ntuufu mufune manager omulala Dirisa akyakusikunganya oyo waffe twamuteekawo okuleeta sente ze twali twabuukinga nammwe Dirisa twamuteekawo kunganya sente za buukinga Shiba atundika Shiba ajaba kubako mane nawo kimanyi yes neka toyino tegera lwamiti wazze nemulete simanya pinki yimbira abana b'esitu esifoliva zipata bayina sente tubagaza ajabu twagala mu abayina mu itoki andi kati lwa pinki tumulete gayaza sawa zibawulire abereyo bintu byagayi asoka igo kuyimba agakani lwa pinki ne primary ajiyimbira kati ya competing ane kana kana kani simanya kani kano kani choze ni beki kana akavubuka kana akaye hani kana akavubuka kali kusomero ya Sudiri bakaitani kana kaina tata wakayima kati yerebo yo kati mapingi ali fresh kid level fresh kid ya yagwa yakatuuka kasa wetu merinye eriyo kumpi fresh kid emya walala mpisa melana fresh kid oyo yagwa gundi yaliwo erinya lya kumpi isima anti hizo gwa by name nti Wizkid anaba 40 nga yeita Wizkid kati ekyayo kyuliri erinye tuufu yes kubanga telikoma ne kati oyo mwana mwamusibirayo nti kati fresh kid nagwa yes anti ogwanga sweet kid ate oweza nange oli sweet kid watu kyali kid yes kid fox sweet man kid fox yagwa atya kubanga oli mukulu ate kid fox ate nga longo time veteran watandika okuyimba mu 90 abantu baga mu muveeko ne Jeff mutereze ekintu kyo bakituufu ekyo ategedde kana kampingi kano kayina abawagizi kati kasobola butekafuna bali Dr. Liba abakumiti timbagano n'abawagizi bako babayita Pinkholics twasaze isimanga nawe wayagadde ekintu olinaengeri gyosipya nkugambye erinnya lisuula kituufu ekyo Baby Gloria ayimba anoonya boyfriend ate Baby Gloria kati yabatagudde kati gabe bwe lwamito izo dating omwana kati omwana gwolinze ku date ekiro nti bamuyita Baby Gloria ate baby anti kugambe erinnya liyinza okukusuula mu kaliya nga walikola bubi nti sweet kid kati fresh kid bamusuula nga tebamanyi nti wanaabeera ali 14 abaana abataba n'abawo bajja mugamba ate okyali kid are you still a kid no you are not kati alina ositwaga olibafuna erinnya eddala ate woolifunira kubanga twakumanyira wali kapiripiiti terikoma
Felista the superstar tekikoma naye mu Baby Gloria evo libera baby nga yagwe erinnya lisuula Wizkid ogenda mu foto nti oli Wizkid Wizi anti oyinza okyusa n'ekitundu ky'abawagizi ne kigwa kati Jefukiwa yategedde yategedde nti goals Shiba zasigazza ze bayita women goals mwana kuba buli wosanga Shiba ayululinga tushiba okumululinga kutya nti musically yagenze ajaberawo emyaka ng'esatu why anti kati generation yeyo tell me a musician who is at her level now anti ulira akwa stage performance eyo aina energy abagundi bagikuba aba Spice abaddamu libu bya mulisi za kakanja buli wamu Spice ali ku award Afulima Jeff eyali ku BET toyinza muga atolese Galaxy ekyo kituufu Galaxy award bye bikisimanyi bazi n'abutimba mu nsonda bono obutyo obaawo buli ezo award It is a recognition. It's a recognition, Isima. Are you Solomon? Era badagala suwanga bonna nabage bave ku award ezo. Simanyi brand. Va ku award. Award zituse musubi. Ne Solomon ngerancha azigenda. Dagala suwanga va ku award ezo. Emyaka sikijo. Tini za award. Okimayo ki? Nze Isima teams award ne bampa award bagireteeka saagala nyuma mu nyumba kinyenya kiti kyonna twagala award ezaddala kati Jefukiwa yali angry for BET. That's understandable, but the musician Shiba, in your opinion, is she still relevant musically? Yes, Uganda kumbaga nenga talina gyagenda yimba continent tojja mulaba ku Dubai festival ziganye talina kyeyankola mwagala nnyo lwaki ogaziganye is it how do you rate her with Rema? Kiringa okungamba nti kati Sindi agenda kundeetera BET talina alina kuba nabaana kulowooza ku lubuto lwa kusatu. So you think Shiba ali gone in a few years? But she has done 8 years. There is nothing new more. Auntie emyaka 8 ali rebranded now genda ku sound yaba Nigeria eyo asa Zawi style akube ekintu kati Uganda roja ante kutibwa Zawi taine Pinky kaine tuze kuobo butaine Chozeni Beki ali London ate tukati oyagala kuteka mbozi ya Chozeni Beki wa mune Shiba ankugamba tutandise ofuna new artist gocha ali kubiri bano babataddeka katimba bonna muyimbye. You should leave us. Yes, katulina bamuliwa bana baze ku TikTok tulina Liam Voice Victor Cruz Sama Soja Kateke tunagenda mu TikTok anti ye bapya kati bamito watu ina account ku TikTok bibye nkugambyo just galanga abasigala mu kyenda munaite wewe batu bagamba abali wabade bagamba TikTok y'abaana bato sitegira bantu bawano teri technology w'abaana bato nabakulu. That's it. TikTok etandisa abayimbi bawano bakola ki balaba nga bawoza y'abaana baki wetuogere Farida Nakazi wajiriko bebe ku Babi Flavia Tumusime bonna bakirasi lake embabazi bonna nemwe mikatolwa manamulabi. Yes, because you are lagging behind on technology using your simple head bakoze ko TikTok oti abana bato bavuma mbisi mokola ki ku internet ngoli muntu mukuru ngaba ku following ati nemba gamba yes nemba buza wachi we nateka mtu nankaga teyagana ebuza age neteka mu 6 teteyagana ineggulawo nti ate isimo ogikola koki no sanga omuntu mbo zine ebintu sibirike na social media ndi wakitiba no ndi corporate oli munsiko wekwese munsiko neto kimanyi osigadde enzedduse gwoje ekulese eddusiza abantu bangamba isimo okola ki ku Facebook ku machato olina byakola kyokka nga tebamanyi nkozi obulango mukaaga n'ekirala bakulaba ulira abakundaba naye ninamu obulango mukaaga naze kampani meka 5 kati buli kampani wabempa milioni 2 mbafunye milioni 10 nyinyuka kusawa 2 ng'okamaze yes kati yo mujegali munsi kagamba musajja omukulu akeera lekana ku internet kumbe ndi ku mulimu nkola abasi tukogenda okugulawo edduuka libye yamanyira tagenda asene sukali alowooza okukola kukyali awo okola kuli mu foomu nyingi. I work from home, from bed to my phone I'm working. I've already worked
era abalabala ivuza nti mundaba bulango tobuulira nga mbukuba teri kalango kenkuba ka bwerere nkuneze ndi wa beyo butaliga mu million yes aseka nkumanyi ku toke yes walla nkumanyi seka yes sijanko munsi kukolerera nekolerera ndabike bwedi nze kati mpite ku sati y'emitwalo 3 nwanire ezamwe ezakakaaga zifaanagane ompita bakaye simanyi babbajjo gwe president waabwe nze mukama waabwe nina okulaga enjawulo this is why wondaba era toyinza kundaba image yakaye simanyi baani it is still Yichuli unique okuva wano mpaka Katakuli ate wenzija kwabani nekiyitirira bankubira essimu kuva Mitoma bakampe ente ku abani ente nya abantu eyibanda Nyamityobola Ishongololo Kinkizi Kazo bampe ente zeninete sina budde buzikimayo tugenda kumulabukana we'll be right back isima tukyalina